muze gwa bakozi okunyaganga ensimbi za government ezino kuyamba banaku gwongedde okulanda mbitundu ebyo. Ategeezezza nti yamaze dde okusisinkana abavubuka n'abakulu abalala abavunaanyizibwa ku nsimbi za government mu district n'abalabula ku nsonga eyo. Kalati deba nabu yukwe bakole nyo okufuna ensimbi kubanga ensimbi eziwebwa omuntu tezigoba bwavu. Nicholinda mutesi ngwa kulete la kawunga. Nicholinda nabanja kutela kwa mpumpe mituwaro kumi kusimu. Sobolo kulete vitanda, sobolo kulete sanitizer, sobolo kulete vitu vyo na. Vitu vyo na sobolo vikola. Chokawe basi kuigiriza esento zifuno otia. Ofunya kaseta kukulia. Yombaka wa government mu district ye kwa Jane Francis Kagai yasinzidde ono n'alabula abalonzi ku kukyusakyusa abakulembeze nti kizze ebitundu by'eggwanga emabega. Enensi kukola sibigamba nakuleekaana muliraana awo bw'asiba enkoko naawe mulabireko waakiri osiba embaata naye buli muntu abeere n'ennyingiza mu ki mu nsawo kaakati okukola okufaananako bwe kuti kwe twetaaga. Kye tulina okukola kwe kunyweza ebintu bye tutuuseeko ate mukuumire abantu ababawa ebintu ebifaananako bwe bityo mu buyinza. Singa tunagobagobanga abakulembeze tetujja kubaako kye tukola ki kye tufuna. Wabaddewo okukyakyankya mu ddwaliro e Kaliisizo oluvannyuma lw'omutanda okusiima n'agabula keeke eri abasawo mu ddwaliro eryo mu kujaguza amatikira ago ag'emyaka 28. Omusasi wa Feesozi Ssekimpirwazi. Ssaabasajja Kabaka ng'asinziira mu lubirwe olw'enkoni lunaku lwajjo yasiimye agabaneko ekyokulya n'abasawo abakolera mu ddwaliro e Kaliisizo ng'era keeke eyo etuusiddwa omumyuka wa Pookino asooka Rosemary Nalubowa Musajja Akawa ng'awerekeddwako omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'ekyotera Fortunate Rose Nantongo ssaako n'omubaka akiikirira ekitundu ekyessaza ly'ekyotera mu Paalamenti Lukwago John Paulo. Wakati mu kukyenkya amazina okuyimba wamu n'okukyakala bibuutikidde ekitundu kino eky'e Kaliisizo ng'era keeke eno newankubadde baddeweddwa basawo gye bikkidde ng'abalwadde n'abajjanjabi ssaako n'abakozi bonna abakola mu ddoo lino nga kugasse ne bannamawulire bonna balidde ku keeki gye bagambye nti badde mpoomu okuzaama. Atwala eddoo lino ery'e Kaliisizo bantu balamu Richard Mirego yeyanziza nnyo omuteregga okusiima n'alyako nabo ekijjulo nga bajaguza emyaka 28 nga Ssaabasajja Kabaka ali ku Nnamulondo. Tuli musanjerere olw'omutanda okusiima n'atuweereza keeki y'amatikkirwa ge ag'28 ne Kaliisizo kwosipiito. Abasawo bonna bali mu ssanyu. Tuli mu kujaganya olw'omutanda okusiima n'atuweerezaako ku keeki ye. Kwa CBS FM Radio y'obujajja, nze Soyi Ssekimpirwazi, gunda ayi Ssaabasajja Kabaka. Ataba tuze kukyalo kibulala mugombola yimitete mu district ya Sembabule bali mu kusanyuka olwa famire y'omugenzi Paul Salim Erango yali musajja wa Kabaka okubasikira amasanyalaze ng'ekirabo eky'ekijjukizo eky'amatikira g'omutanda ag'emyaka 28. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwe ebisingawo. Ekitundu kino eky'ekibulala bukya Sembabule efuulibwa district etongodde kibadde tekifunanga amasannyalaze ng'agaali gatambuzibwa gaakoma akabubbu ku nsalo eya Nakalembe n'ekibulala songa era ekitundu kino kijjukirwa nnyo nti abaserikale abaleeta gavumenti eno mu buyinza baalinawo enkambi era nga bwe baasinziira ne bagenda e Lwengo n'oluvannyuma ne beeyongerayo okuwamba Kabamba. Abaana ab'omugenzi Paul Sali Mwerango okuli Geoffrey Sali, Dorothy Sali ssaako Aran Kyakwanga abamu ku bano babeera
Bugirimani ne mu America basikide abatuuze ku kyalo kibulala masanyaraze ne gatambuzibwa buli wamu era owulira bino nga gaaka nga bagava wadde nga ekijjukizo ekyamatikkira gw'omutanda ag'emyaka 28 bagakulize mu kitangaala songera basuubiza n'okugongerayo ennakateete. Boba Ssentebe b'ebyalo Tadeo Sali, Fred Kibirango n'owamawulire ekibulala JB Mukasa beyanziza ab'enju eno olw'okujuna abantu ne bava amasanyalaze gano ge bagambye nti gagenda okubayamba ebitagambika. Era twebaza amatikkira ga Kabaka ag'emyaka 28. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege era amasanyalaze gaaka ekibulala ge baali baatumma okumala emyaka gye tumaze nga n'ekibulala gye baalwanira. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano ekibulala. Atabe ekika kyekibe unakule gulo basibye ku mbuga ya Seruti e Kawongo na Chifuma Musaza Kyaggwe nga balongoosa olusuku omuva amenvu mwe basogola empomereze ya Ssaabasajja Kabaka. Bana bakulembeddwamu Seruti bategeezezza nti Obuganda nga bujja kuza emyaka 28 mu mutandala muno Obuganda emikolo nga gyakuziddwa mu ngeri ya sayansi bo kibasazeewo kwe kulongoosa olusuku omuva empomereze ya masomoji era ne basalawo balongoosa olusuku olwo n'okutuukiriza omukolo gw'okusogola empomereze nga bwe gwandibadde. Era twebaza Oweekitiibwa Kiwalabe Male, minisita w'ebyobuwangwa n'ennono okuba nti yakkiriza n'ajja n'akola evvuunike ery'okusimba olusuku era n'atema ejjinja awagenda okuzimba ebbanyi. Era ssebo tukakasa nti omulimu tujja gukola engeri gye twagala okufuna embuga yaffe okugituddiza n'okukola nga tukola ebbanyi n'ebirala ebibulayo. Kuliro okuzzaawo olusuku lw'omusenero Sewalu William Mukasa ategeezezza nti kaweefube gwe baliko kwe kulaba nga bazzaawo olusuku luno n'okutaasa obutaka bwabwe obadde busengeddwako bannakigwanyizi. Ffe tusobodde okujja wano ku lusuku lwaffe olwaffe ng'abasenero ab'ekibe ne tujja ku lusuku luno kulaba nti tulusalira tuluzzaawo ebbanga lyonna lwali lwataagukataaguka nga n'ekifo kyonnyini kyali kyatwalibwa abannakigwanyizi. Naye olwaleero tusobodde okuyimirirawo ne tugamba nti ffe ng'amatikkira agali aga scientific tonsemberera ffe katujje tubeere ku lusuku lwaffe nga tulaga Obuganda tuli wamu n'Omutanda. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyumbi Mukibika Amadi n'abatuuze mu kitundu kino baagala ekitongole ekivunaanyizibwa ku mazzi n'obuto ne Kazambi ekya National Water and Sewerage Corporation kiteekewo woofiisi ensijuvu mu disitulikiti eno beyawule ku ye Masaka. Ssentebe Kamadi agamba nti kino kyakuyambako okumalawo ekizibu ky'ebbula ly'amazzi erifumbekedde mu Kalungu. Nyombi Mukibika Amadi abadde mu kafubo n'akulira National Water ettabi ly'e Kalungu Kyemutai Timothy akagendereddwamu okulaba nga abakulembeze e Kalungu bayambako ekitongole kino mu kubunyisa amazzi e Kalungu. Kamadi okulaajanira gavumenti bw'ati kiddiridde Kyemutai okumutegeeza nti basanga okusomozebwa kw'amaanyi okubunyisa amazzi mu tawuni kanso y'e Kalungu olw'emisoso emingi egiriwo ng'obuzibu bwonna agamba nti buva kubutaba na woofiisi ezeetongodde mu disitulikiti y'e Kalungu. Ssentebe Kamadi agamye nti ebyalo bingi naddala mu ggombolola y'e Lwabenge ne Bukulula ebitundu ebirala bikoseddwa nnyo ebbula ly'amazzi era kigootaanya emirimu gy'abatuuze mu kitundu kwe kuwanjagira minisitule y'amazzi n'obutonde okuyambako bannakalungu okusembeza woofiisi z'ekitongole ekyo. Tujja kusaba gavumenti yaffe ebeere ng'etukwatirako ng'eyita mu kitongole kyayo ekya National Water nga mu pulogulaamu yaabwe gye baayina ya Scarpa 100 tubeere nga abantu baffe ebyalo by'e Kalungu olw'okuba nti amazzi gaabyo gali wansi nnyo ne Bosman Nayikondo mu biseera eby'omusana ate Nayikondo ezo zikala tubeere nga tusobola okufuna pipe to water amazzi ago agatambula agava mu National Water kyekisuubira nti kisobola okuddamu mu mulanga gw'abantu b'e Kalungu ogw'amazzi. Era olwaleero tusobodde okusinkana akulira ekitongole kya by'amazzi e Kalungu ne twogereganya naye ne tufuna enteekateeka etya gye tuyinza okutambuliramu okulabika nga ffe nga Kalungu twetongola ku by'amazzi. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Habura Museveni okwongerayo omuggalo okumasinzizo ennaku endala nkaaga, omubaka wa Paalamenti wa Nakaseke Central Alan Mayanja Ssebunya amusabye agula amasinzizo abantu beegatte mu kusabira eggwanga. Alan Mayanja Ssebunya asinzidde mu Lutikko e Lubaga n'agamba nti waliwo okutya nti eggwanga ligenda kugwamu ensa kubanga Katonda abantu tebakyamussaamu kitiibwa bangi tebakyayinza kusembera mu masinzizo olw'okuggalawo amasinzizo ebbanga eddene.
Ekereziya ne mizikiti yejisa asinze na dala no kuma SOPs oba standard operating procedures kubanga basobola okwewa mabanga ebifo bimala ebifo bigazi so tusigala twebuza kiki ekiri mabega wecho nefe tugenda sigala nga tutusedobozi lyaffe amakanisa gagulwe kubanga bote kikubo nota abalo nota aba hoteli nota obutali nogalawo emizikiti nogalawo amakanisa basi kutegera era simanyi kiki kyobolowoza na kiki kigende mwecho nenga bakulembeze tugenda sigalanga tuchiposhinga saba kristo we sazale kerezi ya katolika eri kulwe eri Kampala Ivan Kalanzi na yasabye government yokusala magezi amasinzizo gagulewo wakati mukugoberera amateeka abantu abaliko obulemu abatayibwa ekibiina kya Masaka District Association of People with Disabilities Living with HIV AIDS MADIFA beyanze za Ssaabasajja Kabaka okusiima n'ajaguliza wamu n'abamatikkira ge ag'omulundi ogw'28 agabadde mu lubiri lw'enkoni mu ssaza Buddu ku matikkira gano abaliko obulemu aba MADIFA bebamu ku bantu abatono obubene beyasiimye okumusanyusa ng'era bagabuddwa ne ku kijjulo ekyagabuddwa Maasomoogi nga kino abaliko obulemu bakyogeddeko ng'ebyafaayo gye bali kubanga kyoleka nti ba mugaso nnyo era balina okusoosowazibwa. Tuli ba mukisa nnyo ffe abantu abaliko obulemu okubeera nga tusobodde okubanga tuli ku gurupu emu esanyusizza Kabaka era twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okutusiima n'atusembeza era n'atwagala. Kya mukisa nnyo okubanga tumusanyusizza ate era tusaba Katonda mutukuumire Ssaabasajja Kabaka wangale. Okusookera ddala nebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okusiima amatikkira ge ag'omulundi ogw'28 ogaleeta n'agakuliza mu ssaza lino ery'e Buddu. Ffe ng'abaliko obulemu tuganyuddwa nnyo mu nteekateeka eno. Eddoboozi lyaffe lisobodde okuvaayo ne lituukira ddala ku nsonga naddala bekikwatako ogeza nti abaliko obulemu era bebamu bebasangibwa n'akawuka ka siriimu ate nga tulaba ng'omutanda y'omu ku basinze okwenyigira mu nteekateeka zino ez'okulwanyisa siriimu. Diki Bugembe ssentebe wa MADIFA asinzidde ku ofiisi zaabwe mu kibuga Masaka mu ssaza Buddu n'ategeeza nti eddoboozi lya beene n'obukulembeze bwe mu myaka 28 ku Nnamulondo butumbudde nnyo embeera z'abaliko obulemu n'okulwanirira abawangana n'akawuka ka mukenenya. Tusaba okutwasa kwaffe kwonna ku mbeera eno eriwo tweyanziza nnyo era tweyama nti tujja kubanga mabega wammwe nga Ssaabasajja ye mukulembeze waffe twebalize nnyo okubawo kino olwa byonna tetusobola kubimenyaamenya kinnakimu naye kati amasanyu gano gonna ge tuli obuvumu bwonna bwonna bwe tulina omuliro agukoleezezza bulungi ate n'aguseesaamu ne Katikkiro waggulu ate era naye omuntu omuliro bwe gumutuuseko ate era naye n'aseesaamu ebibala byago birabise nti okuva mu wa Ssaabasajja Kabaka bino bye bimu ku birabo. Omyuka wapo kino mwani mukato abudalla kalule yatusizza ekijulo kya Kabaka eri abantu be n'akinoganya nti balaze ekyokulabirako ekirungi obutaddangamu okwekubagiza nga baligenze mu nsi yonna. Ekyamazima muwanise nnyo ekintu kye era abaliko obulemu abantu babalowoozanga ndowoozanga bo babeera bakuyamba buyambi naye twebaza nti mulaze ensi enjawulo ate mmwe mwennyini nga bannabu mwe mwatandiseewo n'embeera ey'okulaga nti abaliko obulimu balina kye basobola okuleetanga ekiteeso ne kikola okutandikira waggulu ku bulange ne kikka mu masaza gonna paka mu magombola okutuukira ddala wansi ku byalo. Abamu ku batuuze b'ekitoma Zomba mu Town Council y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bekokodde effujjo erikolebwa abamu ku baana erikolebwamu ku baana abali mu muggalo gwa COVID-19 bagambye nti lyeriviiriddeko ebbula ly'amazzi mu kitundu ekyo kubanga nayikondo eziwerako abaana bazisse. Bano babadde bakwasibwa ensimbi ez'okuddaabiriza nayikondo y'ekitundu kyabwe okuva ew'omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo ne bategeeza nti amazzi kaakano mu kitundu kyabwe kye kizibu kye basinga okusanga nga naye kivudde nnyo ku baana aboonoona nayikondo nga bakigenderedde. Amanya Nzikimbugwe Ronald Kyalo Kitoma Zomba. Tukaluubirizibwa bannaye tuyina obuzibu bwa nayikondo yaffe yafa. Okuva lwe yafa amazzi tugajja mmayiro namba wala ate ne gye tugajja nayo batugobayo batusolooza ssente mpitirivu nnyo amazzi gatufukidde ekizibu. Tusaba obuyambi bw'omuntu yenna asobola okutudduukirira ku mazzi.
tusobole nafe okuva mu mbeera gye tulimu amazzi gatufukidde ekizibu. Omubaka Geoffrey Kayemba Solo ategeezezza nti ng'oggyeeko okukwata mu nsawo ng'omubaka wakukwatagana n'abakulu ku disitulikiti, ekizibu ky'amazzi kinogera eddagala. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi, Nyenje Fred Kayira, agambye nti bali mu nteekateeka ebunyisa amazzi aga ttaapu mu kitundu kya disitulikiti, mu buli kitundu kya disitulikiti eyo, abatuuze bawone ebbula ly'amazzi. Ate abatuuze mu byalo by'omu Lukaa gw'Enkoma mu ggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba balabuddwa ku ttaka era babuuliddwa ku ttaka ko bayinza okuteeka pulojekiti y'amasannyalaze ag'enjuba nga batya okubatwalako ettaka lyabwe n'ebibanja byabwe mu ngeri y'olukujjukujju. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Kino kiddiridde ebyalo by'omu Lukaa gw'Enkoma Mpenja okubuukibwa n'ebitabibwa amasannyalaze mu nteekateeka ya gavumenti ey'okubunyisa amasannyalaze mu byalo. Kyokka abatuuze mu kitundu ekyo ne basabibwa okunoonya ettaka gavumenti ebatereka ekifo kwe bazimba amasannyalaze g'enjuba. Kasanke Christopher nga ssentebe w'ekyalo ky'eggaliro, nga ky'eggaliro ke kabuga akasinga obunene mu Lukaa gw'Enkoma, ategeeza CBS nti ettaka lye babasaba okuwaayo gavumenti ebazimbireko amasannyalaze g'enjuba libabuze nti olw'okuba tewali mutuuza yagala kumusaayira birime n'okutwala ettaka lye okuteekawo amasannyalaze g'enjuba. Ssentebe Kasanke Christopher agambye nti akabuga k'ekyeggaliro n'ebyalo ebirala mu Lukaa gw'Enkoma bisigalidde nnyo emabega olw'obutaba na masannyalaze, n'asaba ssentebe wa disitulikiti Gomba Kiviri Godfrey nti abayambeko enteekateeka y'okubawa amasannyalaze ag'enjuba ekyusibwemu, babawa amasannyalaze agayita waggulu ku waya nti olw'okuba okusimba ebikondo by'amasannyalaze tebitwala kibangiriza kinene eky'ebibanja by'abatuuze. Ezze tulina ttaka bwe tuteeka amasannyalaze ag'enjuba, ekyamazima twalekebwa mabega, twali twetaaga okufuna amasannyalaze nga bakola kye bafuna. Kati ekibuga nga ssebo bwe kigenda mu maaso n'okukulaakulana, ekizingamizza ekibuga kyaffe ky'eggaliro y'ensonga y'okutafuna amasannyalaze. Kyeyamani yatusuubiza, Kyeyamani Kiviri, Kyeyamani Waters 5 Gomba District yatusuubiza okutuwa amasannyalaze, naye naffe kyakyewunyisa nnyo okulaba nga tuwekeddwa emabega. Kula CBS nze Patrick Serugo. Abakulembeze b'Ekereziya Katolika mu kigo kyabiikira Maria Kabaka w'abajulizi empala mu bitundu by'Entebe batongozza kaweefube w'okukyalira n'okuyamba bakadde bonna abakoseddwa omuggalo. George William Kakosa katuwa ebisingawo. Enteekateeka y'okudduukirira abantu abakuzeeko mu myaka abaali beekolera emirimu gyabwe kyokka ne bayimirizibwa mu kiseera eky'omuggalo, nga mu kiseera kino tebakyakola awamu n'abantu abakoseddwa omuggalo kyokka nga bakuze emyaka, bwe bagenda okuweebwa ku byasava bino ebisondeddwa abantu ab'omutima omulungi mu kisomesa ekya St Jude abayita ababiri ekisangibwa mu kigo ky'Empala. Enteekateeka eno etandise n'okudduukirira abakadde ku buwonde 12 obukola ekisomesa kino, nga buli omu akwasiddwa ebyasava omuli emmere ng'omuceere, akawunga, sabbuuni, sukaali awamu n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Ng'akulira abakristu ku kisomesa kino, mukyala Grace Musisi ategeezezza Kyabbasa nti okutuukiriza enteekateeka eno beekozeemu omulimu ng'abakristu b'ekisomesa kino, naye bagenda jiguza n'abakulira abakristu mu kigo kyonna eky'Empala okudduukirira abakadde n'abantu abakoseddwa omuggalo mu kiseera kino. Ebintu bino bikuŋŋaanyiziddwa obubondo, buli kabondo katuwa amannya g'abakadde abalimu, era tetugenda kusosola mu ddiini, tugenda okugabira abakadde ab'eddiini zonna nga bwe baabatuwa ku lisiti, era nga tugenda okwasabasa abakristu ebintu bino batusaba abaseminaaliyo babawerekere. Mulaba abakadde baffe bwe bali, ate bwe banaaba babalabyeko kyemmanyi bajja kuba nga bafunye omukisa ogw'enjawulo nga bamanyidde ddala nti balobozebwako. Ebintu bino bikwasiddwa bannamukadde bano abaseminaaliyo abava mu kigo eky'Empala, nga bakira buli mukadde gwe batuukako bamukwasa ebyasava bye ssaako n'okumuwa essaala ez'okumusabira okubeera mu mbeera emweyagaza. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga.